ensonga ezibanga z'abatekiniko nze nga ne munnabyabufuzi mbuuza kya gavumenti yange mwami Erisa alinde olwaki mirundi 10 kubanga nina bingi bye mbuuza era nze mbadde ndowooza nti mwatuyise batekiniko persons batunyonyole ono muganda wange tujja genda ye tukiulemu ambuulire kubanga ono ewali ensobi kisi kyembadde ngamba nze kiri kyesenga kyakulabirako neŋŋamba nti era kibaddengawo nti oluusi tubeera n'ensonga gamba nga tukimanyi bulungi nnyo nti ssente ezikola emirimu ez'abalodiga za ku munisipalite tetulinaku buzibu ne bagenda ku makya Mayi Makumbi oyo yatera okubeera nabo simanyi baba mwalina ka special treatment for that ne bakwata ettaka ne balijja mu mifulejje ne baliteeka ebweru ku kkuba ne bemalayo emyezi egi ne likola n'ebisuwa bwe lituuka okuvaawo nga lodiga nga yeritaddewo mulimu gwa munisipalite ne bajja ne batugamba muleete amafuta tubijjewo. That is the complaint. There are some technical issues that need to be addressed. Era sebo ngamba waggulu njagala kwatundira lukiiko luno bwe mba nga njogera nnyo okwogera kwanga kukome nga maze okusabumiitinga kanteme bananga bufuzi sebalina okunyonyola ensonga zange ate nkabuuza banyonyole ate metagala ngamba njogera nnyo lwata mpise nga tagala njogera nnyo Fetu lyonoonye era bwe twava mu bintu ebyo nagamba minisita kyotanakola genda osomese kanso zinesa myezi ebiri omutonaba era gwokyatusibi banabatengeyo bagamba naawe nokibasomesa tewali agendako ayena sente zakasasiro babadde basasula okumala emyaka ate nga hebire nikatwakiriza siringi 10 oba 15 okusinzira ku kizito y'ekisawo omuntu ajja kuwaayo ewiki ino namba oba nnakusatu bamutwalire mu kisasiro kye noleeta ne street parking naye nga zonna ate ziriko obaolyawo ebirowoozo bingi ebiyinza okuvaayo. Badde nsaba omukozi wa gavumenti waba ayimirira agenda okwogera ku nsonga eno tukwateemu tukwate n'endala tumanye nti byonna tubigusizza bulungi era nga tutegeera nga bitegeerekese ne minati ng'ebeere kiriya so mbadde nsaba sebo nga nvawo tusala ne tugamba nti nedda okusinziirako emita ze mugendo tulimira 10 fe tulabanga ekkono lye lisinga okubeera eribi na lino naye kyemukola mmwe mwerowooleza nga municipality ne mugamba twaze twabalimbidemu lino eryanjogezi twabalimbidemu lino ne babeeranga ekkubo erimu basooka olirima emirundi 3 mu mwaka nga waliwo ekkubo etalimiddwako mu myaka 3 kyokka nga obuvunaanyizibwa bamakubo gaffe essente ezo ababeera bakastodians baazo on our behalf kakati nga tonaba kuzikozesa fe tulowooza wali badde otwebuuzaako Central Division mwagala kunywa makubo ki tetuzikuggyako tukkiriza naye naffe tujja tuyitira ensinge nti sente zaffe twagala nti lino ekkubo na lino lye balimye naye ekiriwo okeera bukeezi nga balinye bubi nnyo shadewa singa olaba engeri y'amakubo gye gali bamutawuni kirako ojja galaba omunagamba nti twalimyeyo naye oba bagalima kiro simanyi okeera bukeezi aga twalimyemu awo ate nga baganda baffe tukolera wamu ekirimisa amakubo gaffe nga temutugambye kiki lwaki temutuyita ng'abakolera awamu ne tugamba tulimire lino ne tubeerawo ne tumanya nti kilomita yaffe yeeyo ogirimye wano naye ekirimu amakulu gali nti wabanga bakutulimira kilometers 30 mu Central Division balima 7 kubanga tobaddeeyo era totegedde wabo balimye bakulaga bamaze kulima. Mugamba mwatula mu council what are your priority roads? Ne mazima naawe okimanyi nti fena singa ffe tuli ku ffiri naye
n'amaanyi ga taata waffe ne gavanga eyo kubanga taatawo akulabirira okolera taatawo ng'okolera taatawo ye n'ayitawo isi agulirayo kiro z'ennyama 2 nagugulirayo gamba ddala gwe badde tuyagala abaana bo basome nabaweeredde fees oluusi aweeredde wa nassale ng'ate gwe priority ye ebadde kuwa university so nze mbadde ŋŋamba ekyo kyetaaga bwetaazimu ate ekyo ffe bapolitician si kyaffe munisipali pirioni enguudo zetwagala mu kukolera era oba temunnakikola nga twagala kugenda kuweereza bintu bino 223 nga n'omwaka ogwokutala tugenda kuyisa budget tuutya endowooza parliamentary aba division zituuke kumulika zigende ku division muziweereze ku municipality era twabawadde budget nga mulimu enguudo ezitalimu muziteekemu mu weeks roads make sure nti executive ne bakansala b'ebitundu ebyo gye mugenda okulima tebataka kuyita kanso yonna executive eya division yo erina okumanya ne kansala w'ekitundu ekyo oluguudo mwe lugenda okuva ayinza okuba omu oba bameka oba basatu babeere nga bakoze eki bategeezeddwa ekyo tukirabye mu administration kikulu ekyokubiri essente ezijja ku division nga tetugenda kuzitinga kubanga muyigiriza otwegaana muyigiriza otwegaana nze omanyi awobeera mp ebigambo byange bibeera calculated. I speak law and policy. The law is very clear. If the man has come, pin it on the notice board. Azirabaawo nti 309 kati ffe tukole mutego gwa kumunyonyola nti 309 kuliko emisaala gyaffe gitwalako ziti ezisigalawo zino tugabirako division zino ne tugabirako bano zino zisigalawo kati naawe division town clerk timba naawe bakansala abo bakubeereko eyo wakati mwena mulabika mutugwira n'ebisa njagala neeno mugweyo muntegedde bulungi zempaddeyo azitimbewa ku division ebibuuzo ngenda kuba na bitono nnyo ebyokuddamu era oyo kati ngenda bawandiikira ababiri batimbe sente zetubakola ki kubanga ezisinga obungi tuziwa bo mwe mubadde temukimanyi nti bafuna 65%. Mumulowooza zonna zijja waffe. We give divisions 65% of the money we get. Kitegeeza tuba tukollectinga 5 ne tubawa 5 gaabwe ne tugabaddiza ne tubongera ebitundu ameka kakitegeeza bwe ziba 10 milioni 10 kati nzize mu lulimi olwaffe lututegeera milioni 10 tusooka ne tumuwoyo milioni 5 owa Central Division 50 million ne tumala ne tukwatako 30% of that money milioni 10 na meka ne zibeera milioni meka 65 ani asinga sente so tisi katuje mpola tisi yes kanga municipality ndafuna sente neka kashiteleze tukiriza tikane Goma evuddeyo milioni 10 ne Mukono Central Division evuddeyo otuwaddeko 65 ne Goma omaddeko 65 gwosigaza asigaza 7 nedda katudde mu bulungi kibanye nze nsigaza asatemeka ne nosigaza 7 muntegera asinsanvu njagala mukitegere ezange zifuuka 100%. Muntegedde nga zikoze eki nga zikuŋŋaanye bwe zimala okuŋŋaana nentoolako 30% eyeeno nentoolako ne 30% eyawa eyeeno naye mujjukire bajeti ya municipality era benkolamu emirimu era ye muntu muntegera bulungi kitegeeza emirimu gya municipality era gyaki gya division tetuganyi nja kwongera okubasomesa paka bwe binaabanyita kati ffe tusigaza tuzitwala Jinja oba tukolera wano kitegeeza zonna z'abaani ziri zembamba wadde 65 buvunaanyizibwa ba meeya wa division ne bakansalabe okwesalirawo bo bennyini bye bakola ki ate nga tubyogera mu bulungi kubanga tuli mu nnyumba ffe ekyo si kibi kuba esooka tukkaanyiza nti obukadde bubeera bukadde 2 municipality efunako 7 sibe guli ffe tufunako 65 kakati ebadde enkola
nga singa municipality ejja okukola ejja okulima enguudo zaffe ng'ekyokulabirako era bwetuuka ng'etugamba enkumbi eno eweddeko mugule enkumbi aba division okitegedde kakati awo wali okusoomoozebwa kubanga emirimu gyokola kituufu ogikola waffe naye ate bwojja ogikola ewaffe era omanyi bw'oba oyogera nga waliwo omubaka wa parliament you talk about policy and I don't divert from the law. Now esente za road fund nazo zirina emitendera gyazo bwe zijja okulimira era esente ezo bwe bazisindika ne bazireeta zibeerako ezikanika oba muntegedde zibeerako waliwo percentage ekola ki ekanika kubeerako ne sente zino nze byenjogere jinja tebyawukana na mukono byonna byebiki kuliko sente z'aba road ganga zemutamanyi zemutalaba mwemulowooza sente nyingi ziri awo munisipaali tezisigazza ba road ganga ani abasasula munisipalite nzija munisipalite yebasasula bakolawa naye zonna bazibala nti tulina nyingi ziddayo muki mu division tugenda kusomesa bane munyambe mumpeeyo olunaku oluki tutuule nga si byaki twasalawo nti kansa esigaze obutale esigaze amasomero esigaze hospitals ng'ezijjamu kasasiro n'otuuze emmotoka ya gavumenti eya gabeji emyezi 7 ng'etudde wali ku munisipaali emyezi emeka 7 nafunye ebbaluwa okuva eri memba wange wa parliament mukwano gwange Honorable Nambooze nantegeeza nti nzije ne executive yange ne speaker bange ne honorable councillors ne town clerk wange nantegeeza nti nja kusangaho abakulembeze ba municipality aba division ya Goma n'abakozi ba government nga kyayagala ayagala ategeere entambuza y'emirimu mu kibuga ensoloza y'emisolo n'obutonde bw'ensi omuli ebibira ne wetlands bwe tutuuse nze nina okusoomoozebwa okuli ku Central Division ndowooza kyalibanga abakozi bange aba division bane batanyonnyola bulungi nze okubitegeera okusobola okuwa services ennungi eri abantu mpeereddwa omukisa okubuuza town clerk anyinyonnyole enkola y'emirimu kubanga kituufu naye twajja mu bukulembeze bakansalazi naffe abakulembeze ffenna baatuwa omusomo nga gwa kiboggwe mu ngeri okukola emirimu kati tufuna omukisa nga guno tuba twagala batunonyole enkola y'emirimu n'ensasanya y'ensimbi mu mateeka naye buli wensituka okwogera okubuuza ekibuuzo mukama wange mukulu wange meeya w'ekibuga nga ngamba nti mbuuza nnyo omuntu omu naye ate nze na gavumenti namba gye nkulembera ettundutundu ly'omutima gwa Mukono Central Division kati nvuddeyo oluvannyuma lw'okutegeera nti mukama wange meeya w'ekibuga tayagala njogere kubuuza ebyo biruma abantu bange bannamukono benkolamu emirimu ne bakansalazi bange bwetwaba tulina okuddukanya emirimu mu buvunaanyizibwa bwaffe ng'ate tetubususse kugenda ku buvunaanyizibwa obw'abakadde baffe aba municipality bwe ndabye nga tebaagala njogere nti njogera nnyo nina okuvaawo mbawa omukisa basobole okwogera kubanga okubeerawo kwange si kwa makulu kakati nalabye okuyitibwa ku WhatsApp mbadde sitera kwetaba mu nkiiko zisitegeera bulungi naye nalabye nga waliwo ensonga enkulu ez'okwogerako era nenkiraba nti nayitiddwa kuba enkiiko ez'emabega mbadde sikyayitibwa naye ekizibu wenkirabidde bwe bunafu bw'okukubiriza bw'ogamba nti tugenda kubeera ne joint meeting eya kansozi zonna kyalibadde kikulu ffe basipiika abakubiriza ne tutuula basatu ne twerondamu ani sipiika ayinza okukira ku banne mu kukkaanya n'akubiriza ekizibu ekijjidde nti meeya simanyi nga tuyita mu teeka ki oba mu nkola ki ye yalagiddwa tukubirize
kyannaku nti enkubiriza gyatukubiriza for lack of a better word ebadde ya kiboggwe. Ekisooka ng'omukubiriza omulimu gw'omukulu kuwuliriza nnyo aboogera, naye tukirabye nti ate omukubiriza ayagala ayogere nnyo osinga baakubiriza. Ekyokubiri, omukubiriza munonda baani abalina okwogera. Chairman wa division bw'ayimirira nga alina issues za raising ng'aziraising eri abakozi ba gavumenti, gwe meeya bw'oyimuka n'omuvuvuba oba olina ky'otukanzeemu oba otulowoozesa nti either washildinga oba olina ebigendererwa bye ebirala. Nze kinzije mu lukiiko kubanga ndabye nga tewali muntu alina mutindo gunkubiriza nze ng'omuntu, kubanga abadde akubiriza kimulemye. Kati ngenzo okiraba nga mirimu gya Mukono munisipaali ekyabalese mu lukiiko kugonjoola mbeera ya kukolamu mirimu mu division ez'essatu, era ku items eziteereddwa mu ddiiro kwe kuli erya garbage, eya street parking, kwe kuli n'embeera ey'okulaba tukoze tutya okubanga mu nkuŋŋaanya y'emisolo tugigabana nga buli division eteekeddwa okufuna kyerina okukola ki okufuna. So nze ndeese reason yange gyendaba nti tekolwako nga bannabyabufuzi aba Mukono municipality. Bwe twewaayo leero ne tuyisa issues mu council zaffe, tusaba baziteeke mu nkola nga batawunikira baziteeke mu nkola bazigoberere. Nti leero bwe tuba twogera ku garbage, naddala nze kyenva okwogerako notunuulira track nga zimaze emyezi 7 zimaze emyezi 6 ziparkinze awo mu yadi yaffe ya municipal, tekiba kya bwenkanya ng'ate track ezo zennyini zetukozesa okuŋŋaanya ki kasasiro okuva mu bantu. So nze nkiraba nga tuba tetutte bintu bino mu nkola ntuufu. Ey'omubaka okubagoba mugundi sikitegedde bulungi kuba agambye issues ezimu zaagala okuba nga tumaze okuziteesaako ne tumala ne tubriefinga bannamawulire. Ebyekyama tebiyinza kuba byakyama kubanga nkiwa nammwe nga bannamawulire muba part of the people abakolera mu bibuga bye tukola ki bye tukiikirira. So nze nsuubira nti tewali kintu kikusike kyetulina kuba nga tukusika nti tuyisaawo, tewali. Mpaka tanyize okugoba bannamawulire. However, tulina challenge ogiyita excitement. Buli kansala oba omuntu yenna yenna omulala buli bamutunuzaamu kamera eno agetinga excited. Abasinga boogera ebitasaana kwogerwa olw'okuba nga bamutunuzaamu kamera. So nze ndowooza akireetedde mu mutima mulungi basobole okuwa eddembe buli muntu okwogera ekitakola kyalina okwogera nga mukkakkamu n'okwogera ekyo kyalowooza nti kyekituufu okusinga nti oba omutunuzaamu kamera eyandibadde ayogera amaliriza ayogedde ddi olw'okubanga kamera emutunuddemu. So nze ndowooza nti omubaka ekyakireese mu mutima mulungi. Gasasulire kubanga tulina bajeti y'ebintu bino bakansala ba Central Division, bakansala ba division ez'enjawulo ne municipality. Olwo oluusi bye twagala okubayisizaawo naye nga tetusobola kubanga tetulina bajeti yakyo, town clerk emikono giri tight. Kakati bwe tuba twagala okusasulwa tuddeyo tubajetingire obusente obwo batusasule bulungi. Naye ffe nga gavumenti tujja kujja okubasomesa ku capacity building. Waliwo ssente ziva mu parliament nga za capacity building. Mumpulira bulungi naye tezimala kubanga tugenda basomesa omulundi gutya kuliko 10% on capacity building ate nga sizza mu mwezi zokka ziriko ne ba staff. Kakati awo mbaliriza nga tesobola kumala bakansala kubaliisa n'okubawa akakaki ka transport refund. So tulina kuddayo mu budget. So lwaki mbadde njagala okuyisa wako honalebo kakwataganira ddala ku misolo gye tukola ki. Kati town clerk bwe mumutuuza mu ntebe alina okutetenkanya okutuuza kanso ze zisobole okuteesa emisolo egyo tulabe tuinkurizinga revenue. Buli musolo bwe gweyongera waggulu manya ne percentage eya kansala 20% ya previous budget omwaka ogujja egenda kukola ki. Kati kiki kye mutukola ffe ng'abakozi ba gavumenti alaweseza bwe zikyali zezimu kitegeeza tunyigirizibwa activity ezimu ne tuzitta technically owekitiibwa meeya ebimu ntandise obiddamu nti
tebasobola kukola activities ezimu okugenda mu field olw'ensonga tulina okusasula allowances z'abakansala ate kiri mandatory emirundi 6 ne executives emirundi 12 eyo mandate nti mulina okufuna ssente. So where you will find areas honorable omusolo guba gutusaze ogenda okuba muwanika nga talina ssente. Kabawo example naddala aba divisions ez'enjawulo mugenda ne mugereko omusolo ogwa trading license ne mugatako signposts ne muteekako ne kasasi kati ebintu bino tujja mu kanso zaabwe twagala okujyawo kubanga municipality zitambudde speed ebintu bino byawukana. Omusolo ogwa posters, billboards and signposts, I will give you an example. Waliwo omusolo guliko mama godi drinking shop Coca-Cola nga yekalesako mukamanyi mukimanyi nti nze nyinza osooka nendekoyo ow'edduuka nenkima Coca-Cola company nenkuba obupande obwo bonna nga omusolo guli contracted nembuweereza mu Coca-Cola ne batusasula milioni 10 bimeka muli ba division n'ezo sente temunaziraba feyejinga bazifunye kati temunabiraba wabula mumugatika akapandeko emitwalo 2 bwe nga tonampa ebiri byo nina Coca-Cola yaleeta neteekako nze nkima wa kampuni oyo munene okusooka nasooka atuwa ebibiri buli wenyingiza ssente ewuwo ku division bwe tusoma budget y'omwaka oguddako nga yeeyongedde nga tugamba ku allowance tuyinza okwongezaako ki kubanga n'omusolo gukoze gweyongedde temukuba misolo. Kati nja genda butereevu kubanga leero olunaku tebabadde bakusomesa singa mbadde nsomesa mbabulira mbadde mugenda kuva wano nga muli bamativu ku buli guno baka. So polluter pay principle weeri kati bw'okaabira ki ng'owakolina hoteri alina ebisasiro bingi nnyo ng'alina okusasula emitwalo 5 bagende bamugireyo biki ebisasiro. I'm teaching you how the polluter principle works. Abantu bafe ababulijjo abamuze Erisa honorable waffe wa constituency bakansala abaffe abo be bali mu 5 n'oluki n'olukumi 5 okusinziira ku bisakisido biki bye bakola ki bye balina emitwalo 3 n'5 gisoboka ng'owa Colin agambye nti ebyange bingi nnyo biri wano bannaye gundi company mujje mubinkolere ki sebo Colin naye tuvunanyizibwa ogenda okumugirayo ebiki ebisasiro kasi tulaba nga ye mufo ky'okugira emmotoka kubanga it is expensive for him okuhayalinga emmotoka emutwalirenga ebiki ffe bwe tulina abaffe it is cheaper owaffe beans agende mu Colin hotel ajjayo ebiki ebisasiro ate ategeragana n'abakolini oba muntegeera bulungi. So kati awo nvuddewo nyina aba hoteli zino ennenenene kati ow'ekifulusa ekimu teyeekanaakana nawa kiki kati awo n'emmotoka zaffe endala we zijjaga zitambula naye banaye garbage. If you want to understand the issue of garbage era kino kimpadde omukisa okulaba nti kanso yaffe eno yonna ow'ekitiibwa meeya tuli mu budget process tubajetingire tuwa ezituyamba tutambule ne bakansala bano bonna tulumeko mugawo tugenda tulani RDC ne kawo ne inginiya wa district ne speaker na bano bajja kubeera. So tugenda kubantawo ate bwe bijja abaana bakula ku basaawe